0 musanvu zire mu cheda mukaga kaga munana 5 mubiri ye namba jo ita go ina yagalo kujanja bibobulado bayo sazi nokusala omubiri president nsonga za banku bacheyo nesoko babule bakufuna bata no buyambi kiboso bwa yagalo buyambi ebweru oyagala kugenda bweru kuita makubo matufu kubira ku 0757986069 mawanga cha kugasobola kugenda mu kata olwalere ine mirimu bingi nyo kubange genda postinga world cup eh bakirina babeta agira dala bagenda kugogola kisawe kola wakogola kisawe inzo kubikiza nalaba ku Ronaldo ba Messi ate lwaki nedda bebalondo obuchupa mu kisawe bantu bagamba mazima bweru mugenda kola kuna muzanyo gwe mbera mu Uganda lyo mwala baba yakusasula kola tasobola kukola wame wange totagala situwala bagenda kuzanyira bweru mezanyo hizi situwala bagenda kunswaza na ulira konti oizo laba World Cup babiri mu ngamba nja genda yonda bemwe bagirensi za feza Africa wana zina abazikiza wuziri vamuzo na ngatengo da nsigala yonda be final kubamba na sasula Ngana na bese na gwajira bideka. Wanda bie. Nana bie nga. Titibieyo. Nga yenka na. Nga ningari kuprojekita. Mubadu ya mba denga bafarao. President ya kiliza na hawe la kuche yona hako la mua. President na ya umula muko na la kuche. Atete mbele wangu. Dile mbele yo lusi mbile keno mkonferensi rumu. Bia nabili wangu. Tola babi Nigeria. Ya nanji ya ku TV kulaba mpira. Kwa mara unanzile ku drawing board. Yobudebo nanzi mbu mara muko. Nseno penetrate nze. Kadama life matter. Iii. Ulambu waba kadama cha muendo. Nete chini kukumye rumungu wa chukuku mseno chokera. Iii, atenga luwachi nendabachi manjida. Iii, baga gomazimo gogo wa mkwata. Kwa mwuri, ya sama lili. Ya sama lili mandwa ya wakadama. Katika kati president, umanyia mito bisinga tuwa tubitandise. Mbanya galobi unzike. Tuwa tandika waneno mchala Mariam Nalubega. Elano laganti, tolibu muna ye kuchintu chea kora. Na ye, chanumye nnyo okulaba nti amazima gama zine gavayo nengamba kanzije embozi je twakola nzine president osanga tunetondere gwanga tibananga omuchala siye musobya tata yali omuchamu omwala mtufu okomawo akolo mukologwe tata namulemesa bwina avuddeyo nzine tondedde abantu nange kambe tondere banange mwena abalabi baffe Ugandan lifestyle okay njagala okwetondera abantu bonna olwo kukolokota omusajja ono yaigano okulabika ku mukolo guno yali mutuufu okwetondera mukyala ate mukyala mwetondere kochi ate yakankubulira kino omusajja gwe netondera yali mugezi yabirabirawo ekikacho nango okiyingiramu nga bakugamba nti tata yaloza omwana we nga nawe osunda omutu owasooyo garanti ojijja wanti gwe tali kuloga kibeere Ndesebo gwe tata asobola okuloga omwana we gwe bw'obimanya n'ojjuba engalabiyo nawe n'owasa omwana wa tata oyo naye ng'ekituufu kyennyini asobola okuloga omukolo gwe gw'amanyi ogajja wa tata tali kuloga manyi ga kisajja Tomenenyeza. Omusajja yawonye famire, bomu ya famire. Omusajja yawonye bomu ya famire. Mama gamba mara nabifuna. Muganda wangeze ne bwe nandi badenze. Ogo nandi gumaziza mbiro. Ogo. Ne bwe nandi badenze. Muba mu famire jo yingiramu. Wadomuwala mubi, wadomuwala mwavu, wadechi. Nogama nayo wayi nyingide mu famire ya mukereza mbabi omwala anyirira kale wado muwala murungi nayo kimenti omwala murungi famire mutiro burungi bwe mu famire jo yingira mu gatata awereza mama bazuka waloga famire waloga omwana ne tata awereza wazala basajja bameka no mwana na yena akaruba sija kwetondera muzadde wa gwe ngo musajja nawe ngo gamanti yo famire bere kitu omwala mamba omu ah kubuye kino tachiriko buli amamba tutunulira nyone famire ze tuyingiramu bobo wasa omukazi tuyinza kukira no yingira mu famire fana na bwecho nawe famire omusajja yabadde mutufu okuporoka ne bwe nandi badenze atende bwe nandi biri yali ayizi nze nga ndi ku mukolo gwa mbaga bwe tuna bwe tuba tetuna wali inti okufa kwe kuli twawulo kwambaza kawita mbaga mbaka ngendeke manjo mukoba bakubadde mugani omukayisemu ati nkubulira nze nga nyingira mu family fana ne omwana siye mulogo balumiriza tata ati kati nkubulire tata wo mwana kamuzala bwe chui
We abamuchala we chui abamusajja omwana kamuzala bwe chui bwaba asobola okumulogera omukolo gwo mukama anyo ogajja wagagama ntitali kulogera manyi gachi sajja ewe lwo mutasole olugo omukolo ne kugano bali ani kankubulire gwe baba gama ntitata yaguloze kuba omwana yagamba nobujulizo gambi obulina kati tata bwaba yaloze omukolo ne gutabawo Bwobwo waleze mpaka n'otwala muwala we. Bwe bakuloga amaanyi g'ekisajja onenyani. Wate w'obantu oloze kufa. Manya gali dd'oluvannyuma. Gani nkubuulire bwe bakulogera ebyenfunayo. Oli azze ku mwana we yennyini alumya n'ogwengulu nti tojja kubasa kisezi fulumunsi. Gwengo ogamba otwalangala bibyo nti nze nja kulemerako mu fuule kye njagala abeere. Bwe bakulogera ebyenfuna. Taata era ng'akyaliko ekyo kimu. Omusajja wagambye nti omwana gwe nazaala bwe chui kamusiranye mu bino na bino. Gwe owakana otya nina ebiratali bisiranye. Kati tukajja otugambe we swi. Kati kankubuulire. Okimanyi nti oba kuwalaza mpaka musajja gwe n'owasa omuwala ono nga taata w'amaze okuloga omukolo gwe. Gwe n'ogamba kantwale mutwe neme kuswaza mukyalo ono. Bwe mwandiye gasse bino by'owulira nti bamusibiddeyo. Ne president. Omalebi okusibira yo lyo birabyeko. Nyuule. Ebyo bye byandibadde woto wakanyanga. Basibira yo mwenzi. Toto wakanyanga dogo lya ati atata ku mwana. Basibira yo mwenzi, basibira yo baba. Ane kumulire. Omusawo tata yali amulunze namugamba ati ekyo bwe kigaana. Bano ngenda kuba sibira yo bwe bawalaze empaka. Omusajja akubedde uludi. Bandange nemende. Awale mbewa. Nemende muvaa. Ochitegede. Katika kati. President. Wanana wanyina wanyina wanyinja ukongelo kubuza. Omuchara. Si gamba atino. Uri musajja muwanvu. Ya gamba bampi. Kiti kuchikulumira bwa. Tuina ne problem wa wachara na boba inobo zivomu. Mulimu wa bakulembeza figa. Neba sajja wa munu ndigo tetuchano onya figa. Mwanyi musajja obesi inga kukumini. Nekini zanta ina figa. Nzikiriza, higa jirina, na ye kona makuru jendi. Ati ya tuende wa kuwa uwa. Ani nkubuli da. Mubamu figa, racho vrandi abantu ba figa bacha akola nyenso vi. Figo jirabi wa yaku temi yake sebiri, nega kanjikole mwe mbaga, nkole romu sajumu kolo. Nyo, ema balibali ya wabade wa nyumba. Kati zino figa zikolelele bitundu vyechama, kusanyu sebi tundu vyechama. Na zote muli makuru. Kwa mtu wakame miaka, ne banga, amaze UAE, tachi usaku oyu. Ya wade mtufu. Ati kankubuli. Chokola banti na chigamba luli. Njyo musajja atadde musente na akolo mukolo, tasobola kutajja. Kati ezo figa zisobola n'okukulembera emitwe. Jikuwate sente zikumenyeze emyaka jona. N'ogamba nti kanziteke musajja mukole n'omukola nyanju. Ezo figa nazo zituwe unyisa. Niko munu mtawante ya kuwa. Nze katonda kuwanga anga kwa mutwe. Nata kuwate figa. Hey. Mutwe kakukola burundi. Mukazi ategera burundi. Temuli kutegira nao. Yala amia chari mulamu. Teri kunzi kakuchidja. Kata wangi kwa naziki. Musajja ya wana famire. Mwana na alame vyo. Bwari wate busungu. Kati sotu waba kore dechi. Famire zo nazi manya. Nti waru wabye tusowa ganyo. Nitu manya. Nti tuturenga wa famire tubigonjole. Siku jamu media. Kati omwana oyo bwaba yayogedde ebyo. Kubata genda kufancho bali ilo. Enchawe chiri jawe chibribagata ne tata. Kale bw'oli tegeera nti bino byonna taata wote yabirimu. Ogenda kuddamu. Ne baganda ba taata bavuddeyo ne bagamba nti omusajja mugule mulogo muzibu. And yes, no problem. Naye ye taata. Kituufu. Gwe gw'ogamba nti akuloze bukulu. Yalina obuyinza bwonna okulogera wali mu lunaku lumu. Paka kumwaka. Ate gwe bamuzali data abalogawa. Ate baba sadaka tobawulirangayo. Tobawulira. Mbawulira. Tobawulira nga basadaka bwa. Kati omukyalo mwa magezi ki? Omukyalo kyemuwa magezi ge gano. Yo mukyalo yakyabuulirirwa omuntu watuukira okudda ku kitaabwe n'akola ati nze kayanja mba mugamba ki? Muwulire ebigambo bwe. Mulimu akakyama amabe nagwadde mwe mulaba nti figa kweri naye nze ndaba nga akakyama amamera. Yo figa okkiriza. Ndiraba kweri naye figa etawa mutwe kyakkola. Naye teba na makulu. Naye omukazi yabavuluze nnyo. Ati nkubuulira kino. Kati yesi watuvuluze naye oli kuki?
Eyavumya bampi omukolo gwamusalidde bwereere. Singa wakkiriza akasajja ka kampi akajja kula bamuvali singa ibakututte. Nyo musajja yewa munabe muwanvu. Ndirabayo ndi omukazi yawanvu wanyo atuse n'okwekolera omukolo. Owanvu yenyo geze nyo tuse n'okwewasa. Okimenti yewasiza mu bumpi mpite lwaki yewasiza. Maama yavuddeyo ne bwino n'agamba ebintu bagenda bimuwa era bagenda bimuletera. Na yo mwami tagenda mwa kuwa dini. Ante kwenye kubulira, ebintu bagenda bimu, era bagenda bimu letera. Ono mwala ya kuwata sente, neye gulide ebintu. Nibanaki. Mubiona. Mama mulimba. Mubiona, ero mwala, aino kukwata ebintu bino. Kupa papa sile, ya bigula vya mokoro. Bituke wabwe wani, uomukazi. Kubange ebintu bigule webili. Baino bituza. Wali uomu saji ataja kumokoro na asindike ebintu muliba sidu. Umwala bukaba agamati ebintu, baino kubiwa mama. Kubanga omuwala y'ebintu yabyegulira ogenda kulaba oyo muwala yegulira n'ebirabo omusajja byaga nti nsiimye nnyo kuba mukyala wange ensawo eno kesi omusajja yagigula kugambye omukazi yagyegulira era ekigendo baswaze nnyo nayo bajja kugamba yatuuse omanye ebeera munda mweyo kesi obimanyi nkumanyi gambye omuwala oyo yabyegulira obimanyi ebeera nkugambye omuwala yabyegulira omusajja izolemera okugula obuntu obubeera omwo munda mukesi katika nkubuulire kyewunyise nnyo bagamba omuwala yagula n'embuzi. Omukolo bagamba. Omanyi embuzi omukolo gwayo mukwanjula. Embuzi? Eh. Kujijjako. Omukolo gw'embuzi kukwanjula ogimanyi. Ogubanye. Nti omukyala ze ajina. Kati omukazi zaalomeka. Tata yatugadi yazalira musiri yatu omukazi azalide musiri yatu abanembuze kwegulire embuzi ade ze kubulira byonna metuba tunulire tugala baba no tindako ate katika nkubuli bino byonna bye bakoze baali agadde baveyo kulaga ekifaananyi kirungi ky'omwana wabwe ne baamwononedde nti n'omusajja yandimize pini n'agamba waayo oli wadde yakuleka onze kankugezese kati bonna bali ku misinde lwaki ne President, bwina alaga nti omukazi yagenda ove Uganda nga ye n'oyo mukyala n'omwami bali mu laavu. Anti kankubuulire, yakyuse ekirowoozo. Bw'ogenza ebweru nze mbonebone n'ensi eno mboninda gwe. Abawala bayige, musajja bw'aba ogenze ebweru, bw'ogenze ebweru. Omusajja bw'okoma wano sooka omustudinge. Abantu mwabaleka wano bali ku ssente zammwe naye nga bakyusa dda ebirowoozo by'omukwano bali ku bakazi balala. Omanyi wabadde bakozesa nkola ndala oba sabbuuni nedda tewaliwo wano abasajja bawano bali ku reality ssente ze mubawadde ze bajozeemu kyova olaba emikolo mugenda kujyekolera nawulidde mu musajja bamusibira mu kisenge oli omusajja oyinza n'okumwepanga ebizibu byensono byamulemwanga ngaogendi kamusibe mu kisenge mugenda kumusibisa ki Obigani. Obigani. Kati waliwo akantu abantu ke bakomplainingako nti wagano genda ku mikolo gy'abantu nga bava ku kyeyo nga kaseera ke bakakozeemu ekyeyo kati oso nakimenya ono otandika okigendako anti labayo nze nina pulobulemu emu simanyi lwaki okola okukola ate n'odda ku kyeyo okwanjula n'embaga kitegeeza kubeera na muntu kituufu bakazi n'abasajja mubanjudde ne mubaleka e Uganda kati munno maze okumuteekako nti bawo mukazi wo naye ate gwe opolosa ogenze omaze n'okumufuula officially nti mukazi wo ate gwe ovudde wano okoze eki olabye oli bwagenda okuwenda n'ebitiibwa byo so sikkiririza mu muntu kukola mbaga oba kusoomooza mwana wa bengi gw'omuteekawo ogende ku kyeyo ne bwaba wa bulenzi oba wa buwala gw'ovudde ku kyeyo mu bwakadaama bwo nti kati nzize kati kyalibadde kimbulako luliki omanyi abakazi balwanye nnyo okwachivinga ebintu mu maanyi gaabwe n'ebyo ebitalina kubeera mu layini yaabwe ekitiibwa ky'obufumbo kyabanga kya musajja kukiwa mukazi naye olwaleero tulabye abakazi olw'okuba bafukutte kasente balwana ne bakola ki ne bakyewa kubanga amanyi buli kimu kikolwa ssente naziteeka mu kyovola gye emikolo tegiwangaala kirigasaaki kaluvin gayanja okuba mu kifaananyi mulimu omugole mulimu omusajja n'omukazi mbayimiridde wali mbawadde omukisa naye ng'omukolo tegugenda kuwangaala omukwano tegugenda kuwangaala ogutawangaala ogulaba ngulabirawo omukazi toyinza teeka ssente mu musajja bw'okola mukolo gwakwanjula oba gwambaga ne guwangaala sigulabangako kati kaakati omukolo ogwo
question nendala gwali wa jiwakubira omuntu oluji anti kati nkubulira kino muri mumya tutogera abakuru benji kaba manane bagamba ti asungu wadde tata tusonywe president chenja kala okumanya abantu bagata niko kutuze mabega anti kankubulira kino ati president ba aina enso batuza mabega yebitibwa byonewe bigenda bigira bwebiti ekisoko mugenyo mukuru bwe kuba ako mukuru owennono okuva mbwaka bakubaka tikiro yaze omukuru okuva mengaze mukuru okuva mu state house yaze era batu nulatunula bitibwe bidako ndikaruvinika yaja wali nsonga nya ezinzo kubyo omugole oluyi ngendo kubala abalamu nga achievement zizoli na mubulamu Omukolo, sende zota demu mukolo, zisinga achievement zoko ze. Chumukubi oluji. Chuchiwa hunku sabuli na wo. Oshiregede. Nse buituka kumukolo kwone balabala mu. Ndiyono sende zata demu mukolo. Omoza kuleta kubala bandi. Omukolo kuno gulimu sende meka. Ndigulimu milioni kumi. Ebyobu gaga biyaka da mono bienga na vijia. Ainapoti ya milioni munana. Ainapoti ya milioni satu munano yogede njinja unku sabuli na wo. Ningamu mwana nzija wano. Eyo kubini. Ngendo kutunulira omusajja ensawo ye. Ensawo ye. Kumanyi musajja tubalaba. Tuyinza kunga nti wa boda boda ya yanjudde omukolo yakoze omukolo gwa miliyoni asatu. Okitegedde? Ngendo kubalabala mu bawo nakola mulimu ki? Wa mulimu gwonna. Ngendo okubalabala mu ebyenfuna bye ne kapito ye ngasinga sente ziri mu mukolo gunyi awunawo nkusabulirawo kuba manya omuwala ono ye yatadde mu mukolo guno sente eyokusatu kwenkubwatulira oluyi bwe minoonyerezaako ennyo nti omusajja wamufunira ku intaneti twefunye endi bweru mbadde nakadda sinnawiza wiiki olwo nduwominga nokola bwere nendukuwanga luliko n'obuswiriri Eyokunesembayo. Eyokuna bwe minoonyereza akennyo ng'omusajja gw'oliko musajja wa mukazi mulala. Awoteeka muno olumumi. Awoteeka muno olumumi ngumi. Olumala okuba otambulirawo. Ambo mwana nzija wano ate mba nkyayagala. Oyogera nsonga. Okakasa. Wetereza. Kati akumba itinga mugambe bisemba. Bwe manya nti ebyo byonna omaze kubitereza. Wachi vinzo inawo kasente. Okay. Si sente zonna ze mukoze kuzirya ku mikolo, kuzirya mu mmere. Okitegedde? Mulekerawo okusanyusa abantu. Mukolerera nseko, mukolerera bibuno, mboli yasanyuse. Nakoze nnyo bampasiza, bazadde basanyuse. So what? Ngenkya toyina kyogenda kulya toyina kyokoleredde baana bo mulekerawo okukola ebintu ebyamalala n'okusasamaza naye nga mu reality temuyinake mulina obusente bw'okoze bukolemu ebyamakulu zimba obuyumba kola ka business obeere bulungi obulamu obukusanyusa naawe omuntu dani okupulizinga abantu abalala naye nga mu reality tolina kantu konna kale 07 09 68 gwena ayagala okujjanja obadde obawusaazi kusa ne kusaba omugejo.